Weewaawo. Bannamukutu mwebale okuweereza bajjajjammwe. N'abatannaba kubaweereza ka tubasabire nammwe musobole okubaako kye mutuukiriza. Zuula Obwakatonda bwo ofune emirembe. Zuula ebirooto byo by'oloota, bajjajjaawo bakweyunire bakuwe by'osinga okwagala. Omutendera guno gwe tuliko olwaleero tuggyayo okumanya okumanyisa abantu baffe nti ensonga za lubaale, emisambwa, amayembe, abalongo tezijja buzzi ne zikwekwatako. Ensonga zo ova nazo kuva mabega. Bwe tuba nga tutambuza ensonga abantu bangi tulina emyaliro gye tubuuka. Omwaliiro ogwo ne gukusanga mu kifo ky'olimu naye ng'ate wandibadde ogukolera mu kifo kirala. N'olwokuba nti oguloose n'ofuna abagezigezi ne bakuwa amagezi n'ogukola. Naye ng'ate tosobola kugufunamu ng'oli asituse n'agenda mu businziiro bwagwo. Omuntu mu nsi muno ng'okuze tewatandika ng'oli mukulu. Ne bw'oba mukyala teyatandika nga mukulu, omwami teyatandika nga mukulu. Yasooka kuba mwana. Lubaale mwana muto, agwana nnyina, bw'asanga bw'azannya. Kyokka naawe omuntu wasooka kuba mwana. Tuggyayo omusomo guno okulaga nti Lubaale atambula kimu n'abantu. Lubaale akolagana kimu n'omuntu wa bulijjo. Akyusaamu nti giri myoyo, ggwe oli mulya mmere. Kaakati bw'oba nga tewatandika ng'oli mukulu, nga watandika oli muto, oba wali mwana muwala oba wali mwana mulenzi. Omwana omulenzi n'atuuka n'akula, n'ayita mu mbeera ey'akalenzi kano. Nti akalenzi ka gundi kayise wano, akawala ka gundi kabadde wano, gyonna myaliriro. Kati akawala kano kamala ne kakula mpaka ku myaka 18 kaba kawala. N'omulenzi ono kavubuka okumusunda baga gundi kavubuka amuwaga mpaka ku myaka 18. Kyokka mu mitendera egyo omwana ng'ali mu myaka egyo aba n'amaanyi mangi. Omwana omulenzi w'atandikira okulya ennyo, era aba balina ndowooza ekyo mukimanyi, baba balya nnyo, buli muze guba guli mu myaka egyo. Tagambwako gy'emyaka egiwaganyala, gy'emyaka egyonooneka. N'omuwala bw'atyo bw'abuuka emyaka egyo nga takwonooneseeko yisa ngalo mu maaso. Emyaka egyo giba gy'amaanyi kifuba ddala. Gy'emyaka gye bayita egy'akavubuka. Kyokka emyaka gy'akavubuka tekyawula nti oba mulenzi oba muwala, bagamba ni kavubuka amuwaana oba amuwaga kavubuka. Kyokka n'omwana omuwala wayigira nti omuntu abinula ekifuba amabeere ne geetumbula, wayigira nti omuntu atambula akikinala, gy'emyaka egyo egy'ekivubuka aba n'amaanyi mangi. Era emyaka egyo omwana oyo taba na nviiri ku mutwe. Okuggyako bano ab'emirembe gino be basiba enviiri. Naye emyaka emirembe egyaffe Ng'omala kwesalirawo ng'owezezza 18. Wabeeranga na buviiri buto ng'akaana akafugibwa akali ewaabwe. Kati omwaliriro ogwo gwe njogerako gwe guyitabiramu omusambwa ogw'akavubuka, guyitabiramu omusambwa ogwa kkubo. Kawumpuli Sseruggulamiryango ke kavubuka. Kyokka akawala kano ne kayitabiramu ennyingo ya maama Namirembe, kawala Namirembe, akawala. Kyokka Namirembe tumanyi wa lubisi. Naye abaatusooka bagamba ejjinja lyasituka ne liva ku nnyanja ne lijja ne lituula ku lukalu mu kifo ekimu w'atukoowoolera ku lukalu nga togenze ku lubisi. N'atuulawo ne bbaawe ekkubo Kawumpuli. Ke wali ng'atuddewo mu bwakavubuka ne kano kawala. Kyokka ate nga emikolo egikolebwawo gya musambwa mukambwe nnyo. Nga bw'omanyi amaanyi g'olina mu buvubuka gwe musambwa guno, amaanyi gwe gakozesa tosobola kuguwangula. Era oli bwe guba gumulumbye ekirooto ky'akuwa alabira ddala nga yakomye ku mugo gwa ntaana. Omwaliiro guno gusumbuwa nnyo abantu. Gwe gukalakasaako abantu enviiri ku mutwe kubanga akawala tekaba na nviiri n'akalenzi tekaba na nviiri. Kyokka omusambwa guno era muwulira nti maama yampa, yampa akambe n'olusuku n'ekiwabi. Kawala Namirembe, maama yampa. Kitegeeza Namirembe yalina okutuwa obwannalongo bwaffe kubanga yabukwata okuviira ddala ng'oli kawala. Ne Ssaalongo yalina okutuwa, yalina kkubo, kkubo yalina okukuwa obwa Ssaalongo okuva ng'oli kavubuka. Ennyingo zino zonna zijja zaawukana kyokka zonna bwe zigattibwa nsonga za Kabaka. Emisambwa gyonna gya Kabaka. Kawala Namirembe ono waba aluma omuntu mukambwe ddala kubanga ye aba tannazaala, talina mukwano ku zzadde, kkubo tannatuuka myaka gizaala, aba kavubuka tabimanyi ebyo. Era musobola okukunkumuka ng'omusambwa gubatta naye nga gubatumira mu kitundu ekyo. Kaakati gwali eyo omusambwa guno gwekweka, tewali ataloota mwana we. Kyokka ate mukambwe nnyo ewaagwo na Upper Prison nnamba. Gusibanga omukwasi, gusibanga omuntu gwe bakutte n'emmundu, kwegamba gwe tubala nti bamusiba nga teri kwenyeenya, ne guno bwe gutyo bwe gukola. Gusibira ddala abantu ewaagwo. Ssenga ogenda mu nsozi n'okola ebintu by'okola ne olowooza nti by'okola biramu ng'ate okola bifu, omusambwa guno okuyita ewaagwo ne gukuteeka mu kifo kyagwo ng'ate kifunda nnyo bwe kiti naye gukusibirawo nga tosobola kuvaawo n'obeerayo mpaka obulamu bwo we bulikoma. Okuggyako ng'omaze okubikola n'obimalayo ne gukusiibula kubanga amaanyi g'ekivubuka ndowooza gabeeramu buli kirungo. Omusambwa guno mu bwa kkubo mu bwa Namirembe mukyala we. Era owulira nga tugamba nti kawala atuula ku kkubo n'alamusa abalangira, atuula ku kkubo, ku kkubo ye kkubo, Kawumpuli n'alamusa abalangira, kkubo mulangira. Era omusambwa guno ogwa Namirembe ffe abasamira abalangira abaayitaba emyalyo gy'abalangira tosobola kugiggusa nga toggusizza mwali ogwa Namirembe ogwo akawala ako. Era ne gutusomera nnyo nti gubonyaabonya abantu bangi naye nga tebakitegeera. Bannaalongo ne gubakozesa emyaliiro egy'edda giri egy'omu buwala egyakolebwanga ng'oli mwana muto, ng'oli mwana muwala nga tonnatuuka mu kwesalira mu kkula. Gukuzzaayo emabega ku lubereberye olwo ssenga olwo yakuwa akafugankande. Oba nnyoko yakuwa akafuga nkande n'akutuma ewa ssengaawo egindi. Olwatuukayo n'okamuwa ye n'amanya ky'agamba. Omwaliiro ogwo gukuzzaayo. Kaakati bwe gukuzzaayo emabega eyo we wali kalumanywera okukulema oba okuyitawo. Kyokka ng'ate Kawala Namirembe oyo yamala n'ava mu bwa Kawala Namirembe n'adda mu bwa Nnambi. Ng'era bw'omanyi tutambuza omusambwa gumu gukyusa ki? Nnyota. Era Kawala Namirembe bw'omala okumutegeera olwo ng'akulaga mu bitiibwa bye nga ye Nnambi, nga ye maama waffe. Olwo ate nga tugenze ewa Kintu, omwali ogukyuse. Oli Kawala eri muka Kkubo eno ate Nnambi muka Kintu. Okitegedde? Mutambuze ebintu ng'obiva kimu ku kimu, nsonga ku nsonga. Lubaale agenda banyumira munneebaze, mugambe Nnaalongo Kawumpuli watuyamba. Era nga kati bwe guli. Emyaliiro gino girema abantu okukola ne gituula mu mbuga zaabwe. Kati abantu we mujja ne mugitomera kubanga aba teyagukola teyaguggyaawo. Bw'otuuka oloota gugamba sala enviiri. Bw'otuuka oloota gugamba ebintu biri eby'edda. Omusambu ogwo. Kubanga akawala ako kaba katambula mu kkubo, kanaabako olweggulo ne kayita mu kkubo kaba kanoonya balenzi. N'obulenzi buba bunoonya bakyala olweggulo awo. Era emyaliiro gyo bwe girema abantu okukola gituula mu mbuga zaabwe ne gitandika kaseegu. Olwo ne giggyayo amaanyi gonna paka mu bulongo. Kubanga wali batuddewo babiri mukazi na muki? Na musajja. Kaakati nagyo nga gituula mu lubiri lwo ng'abantu batandika kuloota bintu binene ebikambwe. Olwo olubiri lufudde. Ate munnange gulootera ddala bulungi obubaka nga bukka nga babuloota bulungi ne babuwa n'ekitiibwa. Naye nga nsowole y'ezze. Omuntu osobola okutambuza ensonga zino n'oziggusa nga totawaanye nga teweekooye ng'ate teweenyiye. Bw'omanya nti olina omwaliiro gw'otambuza ogwa lubaale kimanye nti lubaale yenna oba ensonga zonna bw'oba ozitambuza, bw'oba onaatera okuziggusa, zikuma omuliro mungi. Zireeta eby'okugezesa bingi. Zireeta ebiremesa bingi. Olwo oba oli mu kitundu ekigamba nti nalayira okuweereza jjajjange ne bwe kiriba ki ndikiyitamu. Ne bwe guliba muliro ndikola ki? Ndiguyitamu. Olwo oba oli ku kitundu ng'okakasa walayira okukola ki? Okuweereza bajjajjaabo. Omuntu atabonaabonedde misambwa tagenda kugyagala. Omuntu atabonaabonedde bajjajjaabe tajja kukuuma bintu byabwe nga kya muwendo. Olina okubonaabonera ensonga za jjajjaawo waakiri era afuna ky'akukolamu ekibi ekikunyiga n'akutuma egindi ng'ate waakava egindi nga tolinaawo ku kasente. N'ogamba lwaki tanninzeeko? N'agamba nkugambye enkya yanguwa. Ng'ate bulijjo ssente oba nazo otambula nazo ng'era ozifuna. Ne ku olwo n'ayagala agambe lutambule. Kuba abantu baffe mukimanye nti teri kintu kyagala bitiibwa nga bajjajjaffe. Lubaale asobola okukuluma n'akumalako emirembe naye ng'akubanja kumanya na kutegeera. N'okola n'okola nga buli kiseera olaba ggwe oddayo mu masomero, oli mu masomero, oli mu masomero nga kati biki bye nkola? Nga ye akubanja kutegeera ebintu by'ayagala omanye. Bw'obitegeera n'obiriraana ng'olwo embeera edda mu nteeko, ng'emirembe gidda. Omusambwa gumanya nti leero ogenda Mpigi naye nga gwagala okeere ku makya ofukamire omugaye jjajja ŋŋendako e Mpigi. Naye nga yakitegedde nti omuzzukulu wange olunaku bwe luti ku ssabbiiti agenda Mpigi. N'okeera n'ogenda nga tofukamidde, akagaali ne kakkoona. Takkoonyesa byamaanyi binaakutta kuba akwetaaga olina eby'okukola. Akonyesa kagaali oba n'ogwa mu kannya okugulu ne kukyuka. Ne mudda ne mugamba gundi amenyese kugulu gundi gundi. Jjajja okumubuuza nga baga yansabye ng'agenda. Yali waki teyansabye? Lubaale waffe ayagala nnyo ebitiibwa. Bajjajja baffe baagala nnyo ebitiibwa. Kubanga ekitiibwa kitegeeza jjajja wo oba omuteekamu ekitiibwa era oba omutya. Obutatya buzaala akamanyiiro nanti. Jjajja wo oba tomutya oba ojja kugenda kumumanyiira. Kati mutye kifuuke ekitiibwa okumutya. Omutye omuwe ekitiibwa. Kubanga jjajja wo mukwano gwo ate mulabe wo. Yakuwa ebirungi ate n'abiggyawo. Waddembe okukookoonyaako enkya n'agamba nayagala kuwako omwaka gumu ogwokubiri bakuziike. Tolina ky'ojja kugaana. Bw'atyo bwe yakikola. Olina okumanya nti jjajjaawo akubanja okumumanya kubanga ne bw'aba akugambye nkumira ekyoto tojja kugenda okukinada nti angambye ekyoto kwata era ogenda kwewumba bulungi ofukamire okikume asobole okukisiima amanye nti muzzukulu wange antya yantegeera. Ebiseera ebisinga abantu lubaale abalema okugusa olw'embeera nnyingi. Naye nga ssenga yagguka dda naye embeera nga zigaanye okukwatagana n'ez'omwoyo ogwo ogukutuddemu. Gukugamba tobeera wano gwe nja kubeerawo. Tosula wano nze nja kusulawo. Bajjajja balina enteekateeka zaabwe. Jjajja enteekateeka z'obanga owakanya jjajjaawo muziteeseeko ate tekuba na kuwakanya wabula muteesenga bw'alemerako waakiri ogenda waggulu ddene n'omuwaabira. Omusambwa okutambuza ensonga zaagwo ng'odda mabega ng'okuba biraka. Ezo teziba nsonga. Ogwo omuzimu gw'olina si gugwo. Guwaabire waggulu ddene bagute gunoonye nnyini waagwo naawe ofune ogugwo. Ogwo si gugwo gwali gweyitira kkubo jjereere. Kubanga jjajjaawo yalina amayembe ge agaakolanga. Yalina abalongo be be yasiba obugagga ne bujja. Oba teyabasiba nga yabaleka mu bbanga balina ennambiko ze balina okukuwa basibe bya ssente balina okukuwa ssente. Ggwe biki by'otambuza ebyo ebitazza magoba? Kuggwamu buggwi kuggwamu buggwi. Biki by'otambuza ebyo? Ggwe otambuza lubaale okalaakalana nga luku. Otambuza lubaale obufumbo butabuse. Otambuza lubaale omukyala anobye. Owoza kimu nti nze eby'abasajja tombuulira lubaale wange neeyagalira bajjajjange olwo lubaale ggwe aba akyakuluma. Era mwegendereze nnyo omuntu gw'osanga nga mukyala n'agamba nze siri ku bufumbo neekolya lubaale wange oyo lubaale aba akyamuluma nnyo. N'omwami agamba oba omukyala agenda agende nze kasita nnyina emisambwa gyange lubaale aba akyakuluma nnyo nnyo nno ddala oba tonnaba kukuwona wadde. Lubaale atambula kimu n'omukwano. Omukwano gutambula ne ssente. Bintu ebitambula byonna tewali kireka kinne waakyo. Kubanga oba oloota mukyala wo omulooteramu musambwa. Mukyala wo aba akuloota akulooteramu musambwa. Kati ate mulina empalana olwo oyo lubaale. Ffe bannamukutu gwa Zuula Amazima twagala nnyo lubaale atereera tukuŋŋaane tujje tusanyuke nga munnaffe lubaale takyali lubale takyali lubadde ng'afuuse ssebintu nga kintu ssebintu ng'akuwa buwi kubanga ne be weegomba baakusookawo busoosi ne bamanya ate munnange tebasobola kukubuulira bwe baabikola. Kati oba olina omutwe oguyitwako endooto nga jjajjaawo akyakubuulira weebaze Katonda wamu n'emisambwa gye n'emyoyo gye. Kubanga bangi balina okubonaabona ng'ate tebalina kumanya. Ate abalina okumanya tebalina babalambika. Be balina bakusa mbuto zaabwe. Leeta ssente mpaayo obukadde 2 mpaayo akakadde leeta 5 leeta mmeka nga ssente ze yeeriira. Nga ggwe okolerera oyo ng'omuwa kasente paka woggwamu nga tolina mulamwa gw'otuuseeko. Naye ogwo alina omulambisi ng'akulambika ekituufu, weeyise engalo mu maaso, weebaze jjajjaawo, omanye ebirala byonna bijja kuggwa wadde ng'oba tonnaba kutuuka. Bweza nnyo, bweza ddala.